genda yo yate gwe chikumi sawo chikumi sawo tundubali ate chance sa tunduse kubulaba ate tundenda mubulabe nenga kadisi oyogera mpola nyoko jabera nyoko nyoko jabera sebo muri duka mubulabe ate bogwa oyogera mpola bakuria Allah oi Nangi abasamize lwa kuba ne batubuulira bagala yomugagga ebizibu bagala yomugagga atasetaseeko agule olimbo kubanga anti enkowe yajjudde nawiddeshe doktor mutowangani ono senjala agaye nti bukya mikisa gituyitako gitusanze anti lili rimbo ya omuntu ya jikulo kakati twagala naffe omukisa ogwo naffe gutusasanidde tutandike tugulendala mu nsi baagamba nti BMK rahimahullah bwalifa nga mulekeraawo tulindira ni otuwa tutandike yagambye sisera kusaba sente naye kuno nja kuyingiramu amiri tukwateko nga tuteeka sente mbitaliimu tutandike tuguleyo yiikaza ataano kisoboka ssebo mugende eyo wansi eyo ate buyawala nnyo sente ngaabantu bagambye okusonda sente ekituleeta eno kikiwabutatuukankowe kasi sente zibeera abantu beetefutefu siteeka nti oteekwa kuziikibwa ku kolansi kale olaba abantu basonda mmere ya ssaawa busaawa naye amaka g'olubeerera ekigambo limbo oba lulimi ki limbo sikakasa simanyi naye nga abakyogera mu lulimi olutali luganda mwe mukidibya niba okiteeka mu luganda wali ogenzeeko mulitu waliwo amaka g'omusiraamu agali mu limbo kale n'obutuulo ate ekyo kyewa munyeeri wansi tobe bunyolo kale ffe tetutuula okulaala kuba kwebaka ekituufu kiri nti aya eno ntono naye nnene lahum adhaabun fi lhayaati dduniya teriyo omusamize ali bulungi ku nsi nye bwomulaba ali bulungi naye bwomwazaayaza ali bubi ali bubi nga mu ngeri yomu obwendala waliwo ebimutawaanya gwe bitakutawaanya ne bimusaba kino nga takirina mwegomba kyambalo genda obabuuza ababirimuko ne basiramuka bakubuulire enkya bikusaba kino luli nebikusaba kiri nebikusaba kino nebikusaba kiri ojja kusulako ku nyanja ojja kusulako mu limbo ojja kusulako mu nsozi ojja kukola kinja kukusumbuwa nabyo subira nti yebase kumbaatala ojja kwebakako nennyoko ojja kwebakako n'abaana bo mu baana bo ojja kuttamu gw'osinga okwagala ebyo byonna tubiwulira naye nga byonna byesisiwaza edde omulamwa gw'eddalu ku nsi nja kubalagako wala adhaabu lakhirati ashaqu ate eno gye bajja ku akhira ekiriyo kifumba mutuku ashaqu kitegeeza kifumba mutuku wama lahu min allahi min waaqa tebalinaayo ku kibonerezo allah kyali baasazeewo bbawa agenda kukola ki kubateerawo jjigi kireke kubakwata amakulu nti ewali beera abataasa nga batuuse ewa allah atabuse bye balituuka ewa allah teri
nze ngenze nintunulira abasheekha bakuba ebitabo enfa yaabwe yeesisiwaza. Allah. Simanyi gwe bakuzaala kuno ogenda okuwulira nti yafudde mangu ogenda okuwulira nti andi lumugoya naye basheekha bakuba ebitabo nga bafa bubi. Simanyi naye lwakubadde nti ate mwensi mugiyitako obuyisi buli kyemulabye temukiyigamu. Kale zakafaawone kagendi kale beebaddembi nga tubakwata ababadde ab'amaanyi ne bafa nga tubalaze nti tebalina maanyi si bokka abasawo abaganda nga nabo bafa bubi. Ate eno gye balaga kifumba mutuku wa maalahum minallahi min waqi teriyo wiqaaya bainahum wa baina adhabillah. Allah bw'anaaba atabuse ng'abatabukidde abataasa mpaawo wazira. Mathalu ljannati ekifaananyi ky'ejjana allati eyo wu'ida almuttaquuna eraganyisibwa batya Allah tajiri ekulukutira min tahatiha wansi waayo al anharu emigga. Mu surati Muhammad yayogera ku bika by'emigga ebyo waliwo emigga gy'omwenge min khamrin baida ladhati lisharbin ogutukula okusinga walagi nga muwoomu lisharibini ly'abanywi nga tetujja kugunywa la yusaddauna anha nga bumala bunywako towulira hangover tegudwaza mutwe tegukyusa muntu kuva ku levo onywa mwenge naye ate ebikolwa by'omwenge byakuno tobifuna buli omusajja gwanyweddeko obunywi ali waliwo kyegumukola gumuziringa bigwo ogwakuno ssebo onywa akacupa kamu ne kakutuuza ku ttaka n'otandika okuboyaanira awo enkuba n'etonnya n'ekuyitamu wallahi alazimu n'ekuyitamu ennyama ya ssekukkulu gye waguze ne bagirya ng'oli mu mwanyi ogw'omujjana onywa mwenge naye ebikolwa by'omwenge byakuno tobifuna tolina ky'ofunamu. Simanya mpulikisa waliyo milabanin emigga gy'amata waliyo min asalin emigga gy'ambisi gw'eki mimain ghairi asin amazzi agatasiikuuka agatabaamu buuka agataliimu nkonge agatakyuka kkala nga gabidiba otuzzi tuli twennyini otutukula otuulimu obulamu kati agambye ejjana gye tubalaganyisa ekulukuta emigga. Amakulu nti obulamu water is life emigga gy'amazzi egy'ebyokunywa mwenge amata mibisi gya njuki olidde ebyo byonna ku nsi amannya gaabyo tugamanyi amata tugaawula ku mubisi gw'enjuki omwenge tugwawula ku mazzi oba okutegedde egyo gyonna myege byebintu nno abantu wano ku nsi bye basinga okwettanira kyabaga nti aao ebyawana ati substandard ne mugenda kujja ku biri standard eyo nejjana kati omuntu lwe bamubuulira byasinga okwagala nti gyebiri kimuzaamu ki omwana omugaa nti nno bw'onoosoma ojja kufuna sente ez'obwereere ng'ofuusa omusawo ojja kukola kino naki yeyongeramu amaanyi kubanga ayagala nnyo ebirungi naye bano abakubiriza abaana okusoma tebababuulira bibala biri mu kusoma babagamba soma obeere bulungi
Oyono na yaba akuyambi. Somo buta soma bulumu okuze. Yaridi. Katitanda kula. Biyumu gamba tabitegiri. Wabula mugaye nti bw'ono soma. Wajja kulya ennyama y'obwereere. Bwe kimanyi nti bimu ku byasinga okwagala tusomesa kutuula ku muddiro y'abamaseeka. Ate tugenda okumala okusoma ng'ate eddiiro bali gyewo. Tiririyo mu Busiraamu. Loosi gye twakuba wali ogirabye. Twasomerera kulya bintu. Tugenda okutuuka eno mu maaso ng'ebintu tusomye. Kasa tuliddemu ebirala. Allah. Obuulyawo nga n'abazeeyi baffe abamu baweerera ng'abaana baabwe bagende balye ku bintu bye balaba eby'obwereere biri. Abantu nga beetegekera basheeka. Ebinyoobwa tetulya bya musepiki. Luwombo. Kati abo basheeka mujabi olukwatako abikolako nga binyoobwa nga biwe bankata. Aseesetula za wange. Ye ayagala bifi. Nkadiye ng'ondiisa binyoobwa. Kati ne mujjana bagenda kubituwanga. Sheeka ebinfaati ziizino. Oba okutegedde? Kakati bakadde baffe nabo baatwagalizanga ebirungi. Kyebaga nti mwana mutwaleko ku mukolo atunuulire basheeka eri bwe baliira omugaye nti bw'onoosoma obulungi ojja kulya ng'oligola ebifi biri ebitatonya supu. Babikutte biringa bw'obuloddo. Enkoko enkalange. Ng'ogimeketanga mberenge. Ye kati abaana tebakyabaagazisa kusoma. Olyamaga nti gwe soma oberenga gundi. Wagenda okulaba gundi amabaati agatutte gindi bamusibye. Kyabagamba nti eby'omujjana nti zikulukutira wansi waazi. Olaba Allah atwagazisa ejjana. Amala kutubuulira bye twagala nti gyebiri. Oba okutegedde? Wagirabye Swatu Muhammad? Atubuulira emigga. Migga kika ki? Abalaalo n'amata. Ekyo wakitegedde dda. Omusiraamu omwenge gwamusuba wano. Yaali gwetaaza. Ate nno omusiraamu yenna agunywereddeko wano. Oyinza okubeera olidde jji kwesubya muwula. Agamba mu Swati Muhammad aya ya 15. Mathalu ljannati lati wuida almuttaquna. Era eringa eri bwetandise. Ti ekifaananyi ky'ejjana gye eraganyisibwa abatya Allah. Fiha anhaarun. Kakalabye Quran yufassiru baduhu bada. Nti wali yagambye eriyo migga. Naye ate wano emigga agyogedde. Oba okutegedde? Wali agga emigga giri eri. Naye ate Muswati Muhammad yakubuulidde emigga kikaaki? Min maa'in amazzi ghayri asinin agatasiikuuka, agatakyuka kkala, agatafumbibwa, agatali mu buwuka. Olidde? Agatakyafuwala. Asinun alawazini aseno. Abakuba omupiira abakitegera bulungi nnyo nti asen tiyeekuuma standard esiikuuka. Wa anhaarun waliyo emigga min labanin. Omunankola abakiraba bulungi. Amata lam yataghayyar ta'muhu agatakyuka ku mpooma yaago nti gafudde kati gakaawa. Kuba amata kyekintu ekikyuka amangu. Owulidde? Kati kikutegeeza nti sigano geemata agatateekebwamu ddagala ly'abafu ate ne gatafwa. Bwe tuli waakuno kizibu. Naye bwe bona olwalwamu mu Uganda ojja kugenda otegera bye twogera. Amata gaayo tegafwa ate tegakubwa ddagala ly'abafu. Wa anhaarun waliyo emigga min khamrin egy'omwenge ladhatin omuwoomu lisharibin eri abanywi. Ate onywa ate bikaawa. Ate bw'ogenda mu ttooyi ewunya okamala. Ataawo kyasuse. Omwenge kigukola abantu.
Nibo bate wanywe dinoge na muto yagala kudukayo anti yonna jononyi. Niyo munywe ku munywa ulira kawo. Anti. Wa naharu nemiga min asalin mubisigu enjuchi muswafa uguli safi temuli bisajja. Ogutukula safi temuli byana temuli bisajja temuli bichicha. Wakamoto kaganti tuina mukamule na ukutani mukamule. Wala hum baina te fiha mujana min kulli thamarati buli chik buli choma nyinti fruits. Bene watameroni. Ngevyo manyi waliyo nebyo talabanga kufuke genda ko munsinga za Saudi ensinga Saudi echala mwensi yonna otuka mu hoteli nola babanonga bayine ebintu bebagujubanira okulya nga gwetwe nacho byitaga mu ya de oyita ko biyite naye nga tebo babifumbe bamanyi bananyine byo biri bwa bananka ni Ukraine nuno waliya matukunda etukunda leta kwatanako mpafu Olaba yo ebibala nawe noka katya bintu banaba nabiria oba oli mulaini munonga byanonya kati gama tunda ya gambe ago sijja kuogera nti guni ne guni kubanga manji waliyo ne tunda gulyo jayo noliya nota yongera ko kulunga kwa kubi ninga munna ali tusa ku kisibo nimuna bila kumasa na ulitia oyide min kulli thamarat ebyo fruit sijja kuogera nti kino bakiri gwokimanyi nti mama watermelon wajigo jirya hapo bali tibalya watermelon zakajja apo zakajja wano oyide kati mujabi muwechu kambo bana mugaya ajaga tu sija byangwe kika ebyagandi ebyo sijja kuogera naye kakasa nti min kulli thamarat buli kibaita fruits gye kiri muboga byenna gye wa maghfiratun min rabbihim naye kimu ku byebbeeyi abali mu jjana bangi be nasonyiwa obusonyi nga tebagiyingira lwakubeera nti kiki wabula obulimu obutonotono bwe baagira ki oyo w'omujjana kaman huwa khalidun finnari oyinza omugerageranya nti laifu gy'owulidde gy'alimu efaanagana n'oli alibeera mu muliro oluberera wasuku bajja kunywesebwa ab'omuliro maan nabo balinayo amazzi hamiman nga lweje amazzi ge bayita olweje ogamanyi ggwe ng'oli mufumbi wa mmere فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ غَغَغِنْدَا كُتُلَا كُتُلَا بِيَنْدَا بِيَابْوِ غَمْ كُتُلَا بِيَنْدَا كُتُلَا نْجَغِرِي الله وقت جدي قالي توي كونيه كو غازي ياكي بايتا انهار نتلابا ابيكابي ميغا مؤايو بويا بيوغيرا ناغامبا انتي اوكلوها ebiriibwa byejjana daimun byaluberera tebigwawo waliwo ne woteri z'ogendamu ng'ebyokulya byawo gwo buli wojjira weebiri oba ne mu Uganda gyeziri naye waliwo kati buwoteri bwotuukamu noogaa njagala byennyanja ne bagenda mu firiji katugube mwagala byammeka nomala kutuulawo ne babasiikira busiikizi ebyeri babisiika dda tebigaga tetufumba byennyanja ukuluha ebyokulya by'omujjana daimun tewali ga nti byaweddewo tugenda kufumba gwe weekyusiza kulya lwaki batugamba okulya nti omuwalimu bw'omugamba ebyokulya awo ayongeramu ne kiyamu layiri naga nti wano katulya akawunga kaseeri waliyo mukyere era nnyina yakini nti bantu bangi nnyo wano abatakkuse mukyere nga baga nti kasita mujjana gwegula ki okutuuka mujjana olusaniya olusooka bwalubikkula nga lwagonja olwaluzaawo bwalaba muwogo olwaluzaawo
munne ya muganda nganda wali bali anti weguli bage nakusoko kuleta amalo ge dunia basoke bali omuchere ne nkoko na dalaba wali mu bavudde wanonga siba mativu musonga yebye nkoko no muchere tebakirira ate sigwe guli okufumba banafi ngatwa kayingire jjana no bikula boti kulisani ya laba ya mayuni nolaba yo muwogo nolaba yakawunga ngoza ko bujja ngabwe manyizi abawali mu enkola yabwe okukola bwati nalaba yo pirao owo bunyama obunyama nga buli muli bungi ate butono tono omuchere gwa kakobe najira bwati agenda kulaba ku muchere nga gono gwa kiragala edino gwa gwa bulu nega tika abawali mu agenda kuona abonera ku nsaniya ekyo kyo mutafa kwa alaihi engeri gye bavudde wanunga tebakuse muchere Goloza mujaranga twakajiyingira abantu emewerera gye bagiyewerera. Aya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 y
atemunange ekintu bwe kisuka obungi kikulemerera kubanga enkola yako nojiraba omuwali mulwagenzeeko ukulaini abo basinga okwonoona emmere buli kimu ayagala agende nakyo buli kimu ayagala agende nakyo saizi yo lutagira ayirabidde olubuto lwe bikyaliyo ogenda okulanga ekkanzu emweyimiridde akazzi kasoda akakubye mu nsawo n'akana akakuba mu nsawo kyokka ate wakyaliyo eri ekyennyanja kajuisi kamusati n'akolimira abaakola essowaani etaliimu kinnya essowaani zenu zizinsobera bulidde naye nga ddwa olubuto lwamugambye edda nti muwali muleeta naye nze sayizi yange nakomye lwaki tobugaana maalo wali seka watugobaako mugenda okusala magalibi eri nga mumaze okunywa ebijuisi ebibeera wa iwatameroni olazinyiganyo akatunda ako akabagaganafi bano bannaffi basinga okuyitawo abaana akaveera ke ebintu byonna byonna byo bigoze obana okulakula ngaobuveera butandise okwogera abantu basirise naye bannange